za mbani za wano mu studio za Ugandan Community Radio in Germany. Iranga mungere tali ya ulijo ndino mwami. Yiga Richard Baliroonda. Yiga Richard Baliroonda ya tindize gendo okufe Uganda. Naja mu Germany wano. Kwa kwa usuko tubuli ze sebo mwami Yiga Baliroonda. Okulanga chi, ila chi jambulese mu Germany. Sewa manya ngabwe kubuli de Yiga Richard Baliroonda. Yeah. Nchikiride Kampala yange Rima East Africa Limited okuva e Kampala mu Uganda. Nchandise wa ne German. Nazze mu Moreso Trade Fair e Düsseldorf. Ebaita Medica. Nganzise okusisinkana bana makolero abakola medical devices. Nga tulina meeting ez'enjawulo mu makampala ag'enjawulo okuteesa okulaba okutumbula ebyobulamu mu Uganda mu nsi yonna mu Afrika okutwalira wamu. Kwagala osoko tutegeeze ko e Uganda okola nga ki, oli mu company ki, twagala otegeeze ko ku nsonga eyo. Ekyo nga kirungi nnyo. Yeah. Mu Uganda nze ndi omu ku bantu abawaayo abeewaddeyo mu Uganda okutumbula ebyobulamu nga tuyita mu kampani yaffe ennungi enganzi eyitibwa Rima East Africa Limited. Yeah. Kampani eyo nze nagigulawo era nze managing director waayo. Ogigulawo mwaka ki? Kampani yagulawo mu mwaka 2005. 2005 kitegeeza kati eri myaka nga musanvu nga eri ekola? Ng'etambuza bulungi nnyo emirimu gyayo. Esangibwa ludda wa? Tusangibwa ku Buganda Road ku poloti 79 kasale 11 okuliraana ku kooti y'Obuganda Road awo. Okay, ebigendo bya kampuni ya mwe mukola kuki? Okusinga ennyo tuwaayo bannaffe abali mu kisaawe eky'obulamu nga tuyambako okubawa ebimu ebikozesebwa mu malwaliro okukezanga ebya microbiology, chemistry, medical devices nyingi nnyo okujanjaba microscopes, stretchers, ward screens n'ebirala bingi ebigenda mu kiti ekyo. Kati boyogere ebintu ebyo nkakasa nti Uganda tetunayo kukolera olukula kuwa ebikumi ku byoyogeddeko ebintu ebifuna kuvaawa. Ebintu ebisinga obungi tubijja mawanga agebunaayira kugeza nga wano Germany. Okay. Tusuubulako e Italy. Yeah. Tujja ne tugendako mu Bayindi eyo, tusuubulako mu China. Okay. Naye nga waliyo n'ebitonotono bye tukolera mu Uganda eyo, naddala nga ffe tuyina factory oba workshop ekola medical equipment ng'ebitanda, stretchers, tukola ward screens, tukola drip stands, tukola n'ebirala. Factory ino yengesanga ku Buganda Road yao ba iliko lako? Tujina mu industry area. Mu industry area? Yes sir. Omuntu okubafuna ku simu akola atya? Kyangu nnyo bw'obanga otwagala oyinza otufunira ku simu yaffe. Yeah. Bw'obeera wano German. Okay. Oba bw'obeera mu Uganda oyinza okukuba 256 349 960 266. Okay. Oba waliwo olukomo olulala 256 0 nya emu nya 3 nya mukaga nya 75. Kati oli bw'abanga ayagala kubasindikira email. Email yaffe ereri rima@ea.gmail.com. Ukati fax? Fax yaffe nayo eri waggulu awo bw'obanga owagala okutufuna ku fax. Eri 256 04 emunya 253 ate 526. Okay. Kampani yonna wamu erina abakozi nga bameka? Kampani yaffe ekulidde ddala kuba tulina abakozi abasobola ddala mu 18. Okay. Baani be mu supplyinga okusinga? Ffe tusupplyinga abantu bonna ababa tuba tutuukiridde naye ng'okusingira ddala gavumenti, ebitongole ebyekozesa byokka, amakampani ag'obwannannyini agali mu kisaawe eky'okujjanjaba. Mpulira. Bonna ababa tutuukiridde sobola obbawa kusinziira ku mitendera gyabwe. Okay.
Kakati, mwino buzibu bwe musanga tugambe mu nsasula nti wali mwino kusupplying ebintu bambi surprise government bambi surprise bantu wali jene ne wabakaluiza mbwa sasula ngabo manyi Africa kizibu kye sende sikyali kya manyi nyo tuzikawa okay. Bulijjo yeah. Tukyali na mukono obuzibu oli ayinza okuba nazo natagala zikuwa ngaine bigendererwa byotanaba kutegeera nkitegeera naye waliwo bandafa abalungi abatusasula obulungi okay. Naye kutenda za government tuba tuzifunye ezo sente ziriirayo ddala omala kusimba kaggo oba n'omyusa kuliiso omala okawa zikuwa kati mubeerawo mutya wana government normally weba singa amanyi weba singa kugamba wigati ganye wigati tusalawo kukolera mu Uganda bizu bya Uganda byonatu byetika okay. Wanga le gwanga lya fete tunaje wakulaga sigala tukolaga nabo nibo tusasula mpola mpola nenga tuba no bulumi kati otambude ko nova mu Africa nova mu Uganda noja kwa mu Germany noja kwa mu Europe kiki kyoize mu trade fair josanze ebadde edusedof Dusodofu ebyo kuyiga bingi nnyo nandi agadde muntu atukeyo tukulaga omutindo ensi zino eza Bulaya we zituuse na Afrika wetuli tukyali n'olutindo lw'amaanyi nnyo okutuukagana ku mutindo gw'ebintu byabwe okusookera ddala bano abeewaayo okujjanjaba abantu mu kisaawe kino eky'okujjanjaba bamaliridde okulaba nti buli muntu awangaala emyaka egitaka wansi wa 10 okay. Nga bakozesa obukugu obw'enjawulo nga bavumbudde ebintu eby'amaanyi ebisobola okuyamba omuntu okumubeezaawo nga mulamu nga talina kimujjuza fogwaffe gwakuba nti tubawo ebyo ebisobola okubayamba okuddabuula obulamu bwabwe omutindo gw'ebintu bino gwa waggulu nnyo bw'okumpulira eringana egyaffe ebiva mu Afirika nti bano bo bamala kubyekenneenya okukifulumya okukiwa omuntu ate bakola n'obukakamu n'obwegendereza n'obumalirivu n'okugoberera amateeka agafuga ebintu ebikozesebwa mu Bulaaya okay. Kakati twagala tuddeke mabega katunu otubulireko gwe nga mwami Yiga Richard ebintu bino wabisomera wa ebikwatagana n'amalagala okuba nti emirimu gy'olimu kati nze nakuguka mu nekolanga laboratory technologist kukebera emisaayi n'okuvumbula endwadde ezisangibwa mu misaayi n'ebintu ebirala era nga tuyitira mu universities affairs z'omu Uganda okusobola okuba nti tubeezaawo omulimu guno nga tukutegeera bulungi okay. Olowooza abakulembeze mu Uganda baliko kati baalikoze ki okusobola okutumbula omutindo gw'ebyobulamu mu Uganda okusobola okutumbula omulimu gw'ebyobulamu mu Uganda weewaawo wakyaliwo bingi ebitusoomooza naye bannayuganda bagezezaako nga bavuganya n'abannaffe abakulaakulanya nga mu nsi z'ebulaaya kubanga ensomesa y'okujjanjaba mu nsi yonna y'emu nayuganda asobola okujjanjabira mu America najjanjabira mu Germany nagenda mu Italy nga ye muntu y'omu abazungu tebalina kye batusinga wabula enkola y'ebintu yetusinga gavumenti yaffe yandibadde eyongera okubangula abantu baffe mu misomo gya science neteekamu amaanyi n'ensomeseza ddala okutuuka ku mutindo gw'ebulaaya so si bino byakujabula kujabuza mwami Yiga yes, timu yaffe ya kamera eya UCRG yakuwerekedde n'ekwata ebbanga lino libadde mu trade fair era ebifaananyi wano biraga nti wasisinkanya abakulu b'amakampuni abawerako okwetoolola ensi yonna nga mwe muli abajapaani abachina abamerika n'abalala bangi gwe muli wawulidde otya okuba nti trade fair gagadde eyo tewali ggwanga lya Afrika lyakiikiriddwa mu Afrika teri bikolebwayo bikwatagana na ddagala Sebo, webali nyo mami Bbaale mzei wakazi. Sebo. Omulimu ogumu wakoze kwa tendo. Era njagala okusiima wano Munich, radio ya fe ya UCRG. Sebo. Omulimu ogumu wakoze kwa wade kwa manyi nyo. Sebo. Okuda mwechi guzo cho. Mbutufu. Kusaluwa kwa manyi. Okubanti omulimu ogumu wakulu angibwa emabega emyaka miezi ngesatu. Banga guwelezebwa ku mikutu gya internet n'amaradio wano ag'omu Bulaaya ne mu Afrika bakimanyi buli mwaka tetubeera ne trade fair eya medica kikuba enkikwe kuba nti bannayuganda abaddugavu okuva mu Afrika yonna titwabalabyeyo nga baboolesa ebintu byabwe ebikozesebwa ate nga nabo babirina naye nze kye ndowooza nti bano omutindo gwabwe ogw'ebimu ebikozesebwa mu malwaliro n'ebintu ebirala basooka kugwekenneenya era baliwo ebitongole abikola obusunsula obwakasengejja okukakasa nti ekintu ekizze ku mutindo gw'obutale obw'ensi yonna bamala kikkiriza
wa muzungu to approve ekintu ekyo ekibata kikiriziddwa tosobola kireeta fe waffe mu Afrika ebintu ebisinga obungi tukoperera abazungu ekyovudola abantu bano tebasobodde kujja kubajja kubuuza ono tekinologi wafulumiza wamukozi otya olinawo okwongera gyosobola okunnyonnyolamu ebintu ebyaffe tubikola nga tebirina biwandiike tebirina nsibuko kakati awakyali obuzibu ndoozabeera naye ate n'ekirala abaddugavu twetya nnyo tulowooza nti ebintu tetubisobola tujja kugendera ku byabazungu wetutaaveemu kutya tujja kusobola kuvuganya mu katale k'ensi yonna bajjajjaffe e Uganda eyo baaliwo era ne bawangaala nga n'abamu baafa bukadde ekyo kituufu nnyo naye nga bwe baalwalanga baakozesanga eddagala ery'ekinnansi ng'omululuuza ne bejjanjaba ne babona gw'okiraba otya singa ne Uganda yasindisa abasawo ab'ekinnansi ne boolesa eddagala lyabwe oba ebikozesebwa nabyo abazungu ne babirabako Mwami Bbaale, ekintu kyoyogedde kituufu kya bajjajjaffe. Batunogeranga omululuuza ne banoga makayi ku ttale ne batunywa ne tunywa ne tuwona. Naye ekizibu kye tulina mu Afirika, bajjajjaffe abo abaasooka okubaawo tubatendereza omulimu gwebaakola gwa bbeeyi. Naye ekizibu nakati kikyaliwo nti tebaawandiika bitabo. Omuntu atawandiise kitabo takunnyonnyola muti ki era waamala oguyenga oba ogusekula oba n'afumba bwakuwa kuwa kipimo ki osobola okuwona ekizibu kye tulina mu Afirika ntetuwandiika ate abawandiise awandiika obunyiriri bubiri n'akomaawo tannyonnyola kugenda wala nnyo okumanya nti omuntu w'asoma ekintu kino asobola nayo n'alijja asobola okukikozesa kati bwe buzibu obwo kakati eddagala eryo wadde weeriri n'eriri mu bigambo teriri mu buwandiike ekintu ekitawandiikiddwa ekitaliko okunoonyereza kuvumbula kufuna bukakafu bwakyo kizibu nnyo kiwa abantu ne bakukakasa nti bwe banaakikozesa banaawona bwe buzibu bwe tulina era ebyo bijja kusigala mu Afirika ate bijja kusigala ku abo ababivumbula bafe nabyo bigwewo kubanga tetulina omuze gw'obutawandiika Amasomero mu Uganda bwe gaba gayigiriza abaana baffe busawo bafaayo kubayigiriza bya kizungu so nga tulinawo n'endwadde enganda abazungu ze batalinaako kumanya tulabye ddi nga amasomero gaffe gatandise okusomesa abaana baffe ku bikwatagana n'endwadde ezikwatako endwadde zino ezituyita nti enzungu kizandibadde enzungu kubanga ezirumu abaddugavu ze zirumwa n'abazungu naye twazifuula endwadde enganda olw'okuba tulina tekinologi owaffe ow'ekiddugavu gwe twavumbula ekireese obuzibu nti tetusobola kubisomesa biri nga bwe nkugambye eri waggulu tetuwandiika ate abeenyigidde mu mulimu guno okugezaako okujjanjaba okutukagana n'omutindo gw'abazungu ate twayingibwamu ekizibu kye bayita abafere abafere babunye wonna kakati ate abakola obulungi beegaseemu n'abafere kakati tosobola kwawola mulungi namubi okugjako gavumenti era kyekugakatako okuvaayo okuteekawo ekitongole ekyenjawulo okula nti kisobola okusunsula mu bantu abo abeewaddeyo okujjanjaba mu nzijanjaba eyaffe ey'ekiddugavu ne babakakasa nga babawa layisinsi ezeezo nga bayita mu kitongole kyaffe ekyobulamu kye bayita national drug authority ne basobola okukakasa ate n'abazungu ne balaba naye ng'ekisinga byonna tekinologi abavumbuddwa mu Afirika alina okuwandiikibwa ng'alinako entandikwa n'enkomerero kye tuyita genesis omuntu nga maama Fiina akulira abasawo b'ekinnansi lwaki si omu ku baabadde ku delegation ono eyazze kumwolesa omu gw'ebyobulamu bwadi mu Germany ekyo mwami Bbaale maama Fiina oyo yeeyita bweyisi naye talina we yawandiikibwa mu mateeka ga Uganda tetumumanyi oyo munoonyi wa ssente era y'omu ku bafeere be tulowooza oyo talina wakwataganina na bino ebyawano ebyawano ekintu oba okirabako n'amaaso go ne bakikuteekako n'owulira enkola yaakyo oba ne bakikussaamu ne bakubulira n'ebbanga tugenda kikugjamu kati waliwo kye bayita implant sales machines babikuyingiza munda ebyuma ne bibeeramu akaseera akagere ne babikugjamu maama Fiina yakugjako mayembe g'otalaba n'akufuuwako empewo oba n'akugjako empewo z'otalabye tamanyi mu mannya gaazo apaatiikawo mapaatiike kati ebya maama Fiina wano tebikola mu Germany nsuubira nti obaddewo ku gavumenti ez'enjawulo mu Uganda naye ggwe ku lulwo gavumenti eno eriko erina kyeyambye mu kutumbula embeera y'ebyobulamu
Oye, chocho chitufu dala. Government ya feyambi de dala. Okay. Kuanga tu ina ministry ya health. Mpulida. E ine chitongole chaba sawa abenja ula abakugu. Mm-hmm. Abate ngente kidua matende kila agenja ulo. University tu ina Uganda. Mm-hmm. Nebulaya. Mm-hmm. Tu ina abakugu. Mm-hmm. Abava mawanga agaku le dangali niliawa nile jamani. Mm-hmm. Baja na wakula na fe. Mm-hmm. Natugeza kukutumbula. Embera zola muwaba na Uganda. Mm. Government ekoze munungu amane. Ne bana Uganda nabo benyini chimakakata ko kuyamba ku government. Mm. Kuba government baba bantu. Mm. Na yeba na Uganda bobaloza te gwanga lya muntu omu. Mm. Ni bera bilante gwanga lya fefena. Mm. So obutubatu nakuza Uganda mbyobula muntu ino kugatte mikono. Okay. Yeso. Guruza ki ekina yamba kutumbula Uganda ya fine Africa yonawamu okulwanyisa endwadde. Okulwanyisa endwadde. Yeah. Tuino kudayo kumutindo kwa ba jaja febali umutima kubata andika na gugu kwa gale guangali ya fe. Mm-hmm. Butuwa tufumbu dechi intu chineme kubacha muntu omu wabula chibere cha fefe na. Mm-hmm. Omutu ya tani kukufumbula enyonyi mubula ya wanu. Mm-hmm. Tiyari omu. Mm-hmm. Bata andikila kubinyonyi mino katonda vya tonde vipu kamubanga. Mm-hmm. Nibabi tunuri ya mwachi sobulo kubalansing vipu wawatilo. Mm-hmm. Nichigua kutaka. Mm-hmm. Katuwena ata andika na wala nebongila kukatiba kula ingi ninyonyi zipu kamubanga. Okay. Akugali magezi kwewayo na kugata mikono ngabe tugambi. Okutumbula ebyobulamu mu Uganda. Mm. Tuba twetaaga ama university ezomulembe ezizimbiddwa nga zinamu ebikozesibwa ebyamaanyi. Enaku zino government yaffe yateekawo university embalale eyo gyebayita science and technology. Mm. Eriyo ebikozesibwa ebyomulembe. Mm. Naye abaana baffe bavaayo ne babisoma ate n'omusanga asomye obusawo ate agenze mu bya politics. Okay. Kakati ebyobulamu biri tumbuka bitya. Okay. Ng'ovudde mu byowasomerera ate okutte kkubo ddala. Mm. So tulina okuteekawo amateeka omuntu okukola ebyo byasoma. Mm. Singa tunaazimba eggwanga lyaffe. Okiraba otya ggwe ku lulwo otunda n'okusupplying ebintu ebikozesebwa malwaliro era ng'ebintu by'otunda ebisinga bye birina tekinologiya w'abazungu. Oli singa kuwa dealo yoku supplying abasawa baganda tugamba okubaguza ensaasi, ensimbi enganda, embugo n'ebirala bikozesebwa dealo eyo giyingira na bino binonya. Mami Bbaale. Yeah. Ekyo kibuuzo kyo nga kikakali. Hey. Fe mu line of products zetuina Murima East Africa Limited. Yeah. Our line of products. Yeah. Ekyensaasi enganda. Mm. Nebirala byogeddeko. Mm. Embugo nebirala. Mm. Ebyo tebiriimu. Okay. Nebebera business kuba bikolebwa mu Uganda. Eh. Bojja nga tolina bukwakulizo byotaddewo. Yeah. Tujagala kumpa lubugo lwa kiragala. Yeah. Ate ng'olubugo lutumanyi nti lubeera lwala kalo kimanyi y'olubugo eyo yakitakataka. Tusobola okufunira embugo gye bazitunda. Okay. Naye ebirala ebyo byeyongeramu ffe tutulinabo tukwatagana n'abasawo ba kinnansi. Okay. Ffe ebyaffe tebirimu bulimba kuba ebyo abasawo ab'ekinnansi birimu nnyo okubuzaabuza. Oli nagamba nti ngenda kwambula nakutwala mu masanganzira kitunula emabega nga kututte kiro matumbi budde ebyo tebirimu byakubuzaabuza ebyaffe. Kakati waliwo email ine yingiddewo. Yes. It's so funny. Ajuandi si simanyi obasago bali serious nenga agamba nti Yoweri Museveni bwe yali alwana otalu ekiyekera nga ali luwero. Yes. Otalu nga luganya omugye kinana yekubira nnyo ku bajjajja era bajjajja ne bamuyamba. Yes. Otalu ne lutambula kati abuuza nti Yoweri Museveni bukyatuka ku bukulembeze yali azimbye ye ssabo lyonna okuwagira ku bajjajja oba akyagenda mu bajjajja oba yabisuula awo n'agenda mu maaso nabo yabalokole. Nze ebyobufuzi sibimanyi nnyo kiri awo sibimanyi nnyo nkyo binyamba. Okay. Niyo olw'okuba nsangibwa mu Uganda era gye nkoledde era gye ndi era gye ŋŋenda okubeera obulamu bwange bwonna. Yeah. Ebimu mbiwulire era mbimanyi. Naye ye pulezidenti bw'aba asazeewo okuzimba essabo omanyi essabo bw'oba osazeewo oddizimba. Okay. Tekiri nga dduuka nti buli muntu ajja kujagula ng'ebintu ayingiremu. Mm-hmm. Oba n'ebigenderwa bye. Mm-hmm. Aba alirina lwaddembe okubeera nali eyo gy'aba ayagadde. Mm-hmm. Naye abasinga obungi bakuweka makweke. Mpulira. Mm. Abajjajjaawe babanga akyabamanyi. Mm. Era nga bamuyamba mu nsiko agende. Mm. Ne bajjajjaawe bamuyambe naye tiyera byandi Katonda asinga byonna. Okay. Kakati era nno waliwo n'omulala ono naye imeyo zivansi yonna. Mm. Agamba ye musawo Muganda aliko gyali naye mbu okusinziira ku byoyogedde ye takulaba mu njawulo. Yes. N'abo abantu abeeyita abalokole ababookera amasabo gaabwe
ngabaga makulu yakulanya ebyabazungu batategeera kati nawe yakutwala na nga musali abantu byombibo abakolachi aba zisa ebyaffe ebyobuwangwa watu bakyogera nibakulize yabazungu omuntu ngoyo mudamu ki aba abantu abogera bwe batyo bera bide kintu kimu okay ndo muntu bokulo obongo nnobo mazo kubitegera kati kizibu nyo muntu okukyusa omanyi kyoza alibwamu yeah. Neki bakusomeseza bokula kyokola of course usobola kwawula ekirungi ku kibi okay omuntu asobola kubuza abuza nakutwala mu ebi ebyekirokole atenga omanyi ekyokukola okay iyo abasinga obungi bagawaayo amasabo gaabwe bebagokya nga besimide nabo mazo okulaba ekitangaala. Okay. Chikwe unyisa anti ate awa inesiwa awaka. Ate yomu asabuloge namba na dini. Katenze ni musajja mkatuji. Okay. Na itafaza na musumuli nisa awaka. Mungu ya wama zoku loko. Hili dini ya waja agala. Okay. Mwachi awa jajabe. Awa wasinza tebangkoli istambuzo cha misa awaka. Nyoro echo fe. Awa kiliza mzikiliza ya Kristo. Awantu wa utula wantu. Una bacha aliba antuba fide. Babula. Ibe jibabulira bwetaga bavee batambulire mukube gulukufu. Abatuuliriza tuli mu studio wano no mwami Yigabalironda. Yigabalironda ono ngaye managing director wa company manyidwa nga Rima East African Limited. Rima East Africa Limited company etunda ebikosebwa malwaliro. Erango omwami Yigabalironda ono ajikulira yaze mu mwole so gwe ogwabadde Dusadof Dusadof ebadde bolesa ebikosebwa malwaliro ebyabulingeri ebyabulikika. Eranga kamera zaffe aba UCRG zamugoberedde omwole so gwonna. Nisobola okulaba ngayoga n'abakungu abenja ulo ngalambula buli kimu mwami Yigabalironda nga tukyagenda maso wano njagala okubuuza wa yugedde kye mabega eno ogamba nti government yaffe ekoze kino nnyo ku byobulamu era eyina nini weetutuusizza kati njagala otumatizeeko ku byetusoma mu mawulire ebifulumira mu mawulire kubanga ffe abatali Uganda ebisinga tubijja mu mawulire amawulire agamanyiddwa nga bukedde gafulumiza wiki eno yennyini gafulumiza ne gagamba nti embeera y'eddwaliro ly'emitiyana eyungula amaziga abalikulira abasawo abakulembeze n'abalwadde beeraliikirivu olw'ebizibu byebirina bonga ne bagamba nti ebisinga okubanyiga mulimu ebizimbe ebitonya obutaba na mmotoka y'abalwadde nga n'ettaka ku liri erisinga obunene libbiddwa okusinzira kwakulira emirimu mu ddwaliro lino Dennis Moro eddwaliro lyazimbwa mu 1980 ng'ettaka lyaweebwayo obwakabaka bwa Buganda eddwaliro lifuna abalwadde abatakka wansi wa 8 buli lunaku nga bava mu disitulikiti okuli Mityana, Mpigi, Butambala, Mubende, Gomba, Kiboga n'endala. Moro agamba nti okusinzira ku mbeera y'eddwaliro lino singa kisoboka ebizimbe ebimu byandiwereddwa abantu n'otaddamu kubikozesa kuba biyinza okubatuusaako obulabe. Eddwaliro terina ntambula anti emmotoka zaalyo nnyingi zaafa ne zikwama okuli n'etambuza abalwadde. Eggwanika litonnya nnyo olw'enkuba seminti w'okubisenga akulukuta ate nga terina bikozesebwa. Moro agattako nti ettaka ly'eddwaliro libbiddwa ng'ezaaliika 20 mu kiseera kino zisigadde 10 zokka. Wano njala okukolekeza ekibuuzo mwami Yigabalironda. Gwe ebintu ebyo biwulira ng'engero oba ddala naawe obimanyiko nti mulina obuzibu bwe musanga bwe muguza ebintu by'amalwaliro ddala embeera y'amalwaliro eri etya Uganda tumatizeeko gwe ngaava e Uganda. Mwami Bbaale kya nnaku nnyo yeah. Amawulire gano agafulumidde lupapula lwa bukedde yeah. Kituufu nti lupapula lwa gavumenti okay. Naye nze siri mwogezi wa gavumenti ku ludda lwa minisitule ey'ebyobulamu naye nga bwe ndi munnayuganda era nange kinkwatako tumanye olunaku olumu nnyinza okujjanjabibwa eyo. Naye nga bwe tutunuulira eggwanga lyaffe bwe litambula tuli baavu nnyo ebintu bitambula bulungi naye bwe otunuulira ebintu ebyo tonneba kunakuwala ekyamazima eddwaliro liri mu mbeera mbi. Naye bannayuganda kye balina okumanya nti ebintu bino byonna nga bwe bitunuulira bintu byaffe eddwaliro lyaffe abajanjabibwamu baffe n'abasawo baffe ina kyokoonyeeko ekyokutunda ettaka nga lyali liweereddwayo
bakabaka oba abafuzi b'ennono okulaba nti batumbula ebyobulamu mu kitundu ekyo naye ate bwe bakugamba nti ettaka litundiddwa ate ery'eddwaliro kakati ekyo tebuba buvunaanyizibwa bwa gavumenti nga byogasi mu mwogezi wa gavumenti naye olabawo nti era n'abantu ffeffe ennyini waliwo obutali bwenkanya era bw'ogendera mu kkowe eryo weesanga n'aba baweereddwa eddwaliro okuliddukanya nga nabo beesuunirayo gwa naggamba nga tebatwala buvunaanyizibwa bwabwe nga bwe balina okukola ku mirimu giba gibaweereddwa niweesanga nti ebintu tebitambula bulungi kakati gwe toli mukozi wa gavumenti toli munnabyabufuzi toli ki naye njala nkolekeza ekibuuzo kino tunula mu kifaananyi kino olabe embeera y'eddwaliro bwe lifaanana n'amadirisa tegaliimu naki otunulira ekifaananyi ekyabagambibwa nti ennyumba y'abasawo gwe ng'ali mu bizinesi y'okutunda ebikozesebwa mu malwaliro abantu abasula mu bifuluku ebifaanana bwe biti ojjawo amaanyi agabaguza ebintu bakuwa kaashi oba obawa nebabanja enkola ya gavumenti balanga mupapula z'amawulire emirimu gyebaba baagadde okugabira abantu abalina obusobozi bw'oyitamu ne bakuwa kaakati eryo eddwaliro oba staff quarters abasawo ebisulo byabwe mubasula nga bakola emirimu gya gavumenti eriyo ebitongole ate ebikola ku kuzimba ennyumba za gavumenti weesanga ng'ennyumba naye y'emu ku ezinaazimbibwa mu maaso eyo nze sisobola kwogerera kikolagana ku nnyumba eyo kubanga uganda yonna ebintu ebisinga obungi bigenda byonooneka biraba bizaawo buzza naye tulina essuubi nti bijja kutereera singa tunaba tukoledde wamu omutima ogumu gw'eggwanga lyaffe kubanga eggwanga lyonna lyaffe omukulembeze w'eggwanga ye yettooki yaffe era gwe mumuli ogumulisa abalala ne tugoberera kale abayali badde musaale okuba nti ebintu bino naye bwabiraba akkirira wansi n'alaba lwaki ebintu bino tebitambula bulungi kubanga mutuufu bikwasa ennaku bw'obitunuulira ne weebuuza eggwanga lino liraga luddawa n'ensubira tujja kulongoosa omuntu eyaweredde ekitiibwa ekigambibwa nti musawo aba asomye somehow era nga yalibadde ekyokulabirako naddala ku buyonjo bw'otunuulira ennyumba eno egambibwa nti emu ku y'abasawo emitiyana osuubidde omuntu agisulamu nti alina omuntu gw'agenda okujjanjabawo endwadde ezimuluma gwe ku lulwo oba ogitunulamu bw'oti ebyo omuntu bw'oba ozze okujjanjabwa obuzze n'ekirwadde kyo ate ebyo ebyennyumba biba birala nnyo kuba wano abaganda bagamba nti tozze kulya nakubala baana gw'ensonga yo kasita bagikukolerako ebisigadde biba binaakugwa nkoto naye nga tolema kwewuunya n'okusaasira abo abakolera mu mbeera embi naye nga ye Uganda yaffe eyo wabula omulanga gwe nkwira bannayuganda tetuba tunaazimba eggwanga lyaffe tulina okukolera awamu tusobole okujja Uganda mu ddubiro erimu tusobole okulituusa ku mirembe gya nnamaddala ate tukulaakulane ng'amawanga gano ag'abazungu bye twegomba kubansuubira singa buli muntu alaga obuvunaanyizibwa gy'ali ne bakuwa obuvunaanyizibwa okuliira ekitundu olaga obuvunaanyizibwa ate bw'otunuulira ennyumba ng'eyo n'asulawo tasobola na kusaawa muddu era gavumenti ejeesaawe gavumenti eyingire mu nju ejeeyere ejeemu kasasiro ogenda okulaba nti ebintu byonna byafadda so tulina okuddayo buto tudda ku nnono y'abajjajjaffe y'okwagala eggwanga lyaffe okwagala abantu baffe ebintu bibe nga bisobola okutereera kubanga kyali te beginnings at home njagala tuddeyoeko emabega twogere ku basawo gwe toli musawo naye okulaga n'abasawo mutunda ebintu byokutambuza ebintu byo byonabyonabyona esebo abasawo omutindo gw'abasawo b'e Uganda ogwogerako ki omutindo gw'abasawo b'e Uganda si mutindo mubi naye embeera mwe bakolera embi eyeetaaga okulongoosa era bweba erongooseddwa basobola okutuukagana ku mutindo ogweyagaza buli muntu naye nga bwe twogedde omanyi bw'oba oyagala ekintu naawe kikweyagaza era okikola ng'okimanyi
na kulaba ngo chikola alaba de chindu chakola chitegera ne abasingo obunji baba yita nalabirawo ekijja kye kinajja ekibu kinatuvamu etukolera wamu oja kwesanga ebintu byekoze byuka erange ebintu biteredde gwe nga businessman atunde ebintu bikosebwa malwaliyo osobode otya okusurvivinga nubanga gwe utunda sente zone bazikuwa na yenga na bazikuwa basula mbifurukwa tebasobode kwegulya bibakozesa bilala ibakota kunga abantu gwe osobode otya okuba nti gwe sente zo zifuna obulamu bw'ensi eno omuntu kyasalawo okuba kyaba bw'obanga gwe wasalawo ogende eyo n'oba nti obulamu bwo obutadde era ojja kubeera eyo abantu bangi basalawo omu nayingira amagi omulala agenda mu poliisi omulala mu prison n'abeera omusirikale w'amakomera abalala baba basomesa abalala baba balimi omuntu wabeera walabira enjuba n'omwezi akati gwe oba osazeewo obeera eyo nti nange nasalawo okukola kino naye nze ndowooza buli muntu waali singa buli kyakola aba akyagala akyola okifuniramu essanyu n'emirembe ate omuntu n'amulabirawo ng'omuntu asobola okweyimirizaawo ne yeekulaakulanya ati n'akulaakulanya n'abalala naye kye twandyagadde tutambuze ennyo mu mbeera zaffe za bulijjo y'omuntu okwagala kyakola n'akyagazisa abalala ate abantu abo ne baba nga bakiraba so siggwe sikyogerera bwogerezi abasinga obungi wano mu Uganda ebintu bye bakoze boogerera byogerere naye omuntu omugezi aleka ebikoleddwa ne byogera okusinga ye okubiyimbirira Oh, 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 oh
Kizude, oita mundo, yaba mundo,
kuberi okangane tonya to be the man that you love to hate en kuberi okangane ika see me they say oh my god what happened oita mun Zita sisi rangumu, baita mikwano jange, baita bantu bange. Oita mundo, kaba mundo, aba mundo, natona kwa kubisibu. Yeche chiri munsi, mudo mudo masuse, mudo mudo moroko sorugambo, yenkosi ya leno. Waoloko sazili kusanga Yoloko sabili kubuziwa Oliswala nyo Gabo naba kutegete Mudomo domo oswade To be the man that you love to hate I create every day Oswade nyo Oita mundo Taba mundo Aba mundo This is a strong message to all of mudomo mudomo Ndi mukomyo mudomo muleme kwefula abamanye nyo The microphone when the song is on You know the voice fool you better get lost Out of my sight before I said you won Punch to the face and I'ma break your jaw Oita mundo Taba mundo Aba mundo Natona kwa kubisibu Respect my decision we sala okubira nzeka Ubabo wendo woza anti mikwano jange baba mikwano jange Tota kwa kubisi kwa mabize vienda vye mbira vye Sichari ingwa Come on, come on Era sichakurwa Come on Gate sichari na chisa No Oita mundo Arifeka nipa gamba njagala nyo Aba mundo Your talk bango sa Tota kwa kubisi Nothing can stop me from getting my dough Oita mundo Oh my god Come on, come on Come on, come on, no I can see the light when I speak to the right one Black, Latinos, Asians and white ones Yeah man, I'ma spit like a python Twazinanga twisti, twazinanga twisti no tutia. Twazinanga twisti fe, twazinanga twisti, twazinanga twisti no tutia. Tonda bokugondo mugongo, twazinanga twisti no tutia. Kalubeki watu Chazinanga twisti no kitia Tunda bokuwe twa maguru Gazinanga twisti no katiako Tunda bokuwe to mugongo mama Gwasalanga dance no kuvako Jolimba Sini baba na vange Awalimbie Olimba welo gosa welo gosa Twisti gegali ya mazina gafe Kabelonga tuwe misa Nakula sima ni kulimba nse Jajo limba Aolimbie Olimba welo gosa welo gosa Temunda bo
okugondo omugongo basukulu mukimanye inange nabukako emunda bokufuma elangi nakyo mukimanye inange namyukako nkamwi emulaba okubulwa njagala era mukimanye nalika ebijuju Zima kufila Olimba welo kosa welo kosa Nakula sima ni kulimba Jajo limba Kulimba bana vange Aoli yeah. Olimba welo kosa welo kosa Kwa zinanga twisti basukuru Kwa zinanga twisti notu kia fe Jajo limba Zunga kako Dusadof Esebo Tude mufiri ndala Wafunyo mkisa Nula ambula ku Kumakole la mara lagatari gabi ya dagala Esebo Wafunyo mkisa kula ambula Ugenda kuku helikota za BMW Wanamuchibuga Munich Nazira bie wakozi bamaani Gwe Echintu Mtoko tubuli limbela jiwa sanzi Mu helikota za BMW yao Omanyi Ede nyo bajaja feba kumange ebintu ya fe Ebye nono Omuganda Yabanga n'ebintu Ebimukuma maka Mpulida Yabanga nefumu Musebaba n'engabo Singomula baba muzinze Gasebolo kumulu anjisa So nabo balabai nebi okulu anjisa Bia biba kumye Na ye ebintu biba kumye Ate babigiriza n'abaana baabwe n'abazzukulu ne busobola okugenda mu maaso bwe yogedde ku ky'okuyita keeyo mu BMW waliyo kye bayita museum nga bakuumye ebintu byabwe eri gye batandikira emabega olaba nti kaakati bagenda bongerako bwongezi omutindo ogwo mu Uganda ewaffe tekinnaba kubaawo kubanga bw'otambula ne weetoolola ebitundu oyinza okubuuza mu Uganda nti wano waliwo ekintu ekimaze mu Uganda emyaka 15 nga kirabwako kubanga kiwandiikiddwa mu bitabo bw'oba ozudde oyinza okuzuula bitonotono bwe kiba 10 ofunayo ndowooza ng'ataano oba oli awo 10 olaba nti abantu abaasooka babadde n'obugayaavu bw'amaanyi obutakuuma nnono so ng'ate bw'otamanya gye wava oba oli awo n'ogyolaga oyinza obutamanyaayo abazungu bano obutafaananako nga Afirika buli ekintu ekibaddewo mu ggwanga lyabwe bakigabana kyenkanyi buli muntu n'amanya baba tekinologi nga bamuzudde era bamugabanya ku bannaabo ate babasingako ku bwongo oba oli awo ne bagenda nga bongera ku mpola ekintu ekifuuka kyawamu era ekinsinza okwagala mu Germany wano teggwanga Germany siri abantu babiri oba basatu wabula bannansi bonna eggwanga lyabwe balyagala kyenkanyi era ebintu byabwe babikuuma nga bya ggwanga lyabwe si bya muntu omu kyekisinza okubayamba okukulaakulana okusinga Afirika n'okusingira ddala Uganda kubanga bw'otunuulira omutindo gwe baliko mufulumya emmotoka zaabwe weewuunya obumalirivu bwe balina ne weebuuza sente mmeka ze bateekamu tebafaayo ku muntu ana anaagigula kasita babeera nti omutindo gwabwe bagukuumye naye waffe mu Uganda kakati tulina ekirime ng'ekyemmwanyi wano bwe ntambula wano mu Europe ogenda okulaba ti buli muntu kumpi anywa kaawa naye ate bwe weetooloola Europe abali makaawa batono kaawa ava mu mawanga ga Afirika aga Asia ne mu North America oba n'awalala naye mu Afirika gy'ava kaawa tetumunywa tetumukolamu bintu by'amagezi naye ng'ate ffe tumulina ewaffe ate abasazeewo okumulima bwe batuuka okumukungula ne batuuka okumutunda e Bulaaya bamukomyawo ng'omutundo guli wansi
Chetu ogede kuchirecho omutindo. Kubanga abantu bano. Mm. Boba kumu omutindo. Basoburo kwa agazisa. Auliana achigula. Achigule no omutima gumu. Ewafu mu Uganda. Tuingidua munga wena kugambie kere mabiga. Mm. Ntibuli mwaguli mwaba fere. Chitigira. Ya kwesa angani ngatina haba tunde mwanyi. Mm. Mpuli lambo bateka mu black coffee. Simanya black stones. Baso wolo kuwezo obuzito, emwanyi za fenezi kwa katale. Okay. So, tucha ino obuzibu wa amanyi nyo, mwigando kwa gala sente za mangu, mm. wakwante tutunulide vya maso, tutunulida mbele ya lero. Na eva nobo, tutunulide BMW nga company, yeah. elabi kemaze kumusi, emyaka jisoba mwikumi yevisa tu. Mm, mm, Hatenga mwiganda, bobo londo dama company angatambulanga kapa na Uganda nakabala. Mm. Chizibu kusanga company, wezi emyaka yevikumi yevibidi. Ngecha ita na abakozi bayo. Kizibu nyo. Yesebu. Kati omuntu yenna bwatambulako abako kyakoppa naga nti ekintu kino nkyagadde mu jama nkyagadde gye ntambudde njagala nkizi gwe mu kutambulako kuno otambudde mu Germany olambudde Dusseldorf olambudde Munich kiki kyokoppye mu Germany wano kyoyinza okugamba nti bwe naddayo njagala nkitandike ke Uganda. Ebyo nkopye bingi naye ebisinga obungi byali badde ku bannaffe abakulembeze abatufuga okuba nti bakyusa mu bintu okuba nti ne bannayuganda beyagalira mu nsi yaabwe nenga bwe ndagambye siri mu nabyabufuzi ojja kwesanga nti ebyo byendabye bikwata ku nze ng'omuntu oba n'abantu abalala abatonotono ekyokulabirako wano enguddo zonna nkole. Mm-hmm. Ne gwanga lya feri kyalimu bwavu obuyitirivu n'ebintu obutatambula bulungi nandi agadde gwanga lya feri kole enguudo ennungi entambula ye motoka nnungi nnyo abantu batomera bannaabwe balekerawo bannaabwe bayita buli muntu awamu n'ekitiibwa wano bannansi beyisanga abantu naye waffeeyo otambula ku nguudo omuntu n'akusala ensawo alenga n'omupoliisi ali awo n'obaokuba enduulu teryakutaasa ekyo olaba nti kati ngaffe abantu aba bulijjo tuyinza obutakisobola wadde nkyegombye entambula eyo ennungi okwera enguudo obutaba na nfuufu wadde nkyegombye naye waffe sisobola kitwala mpozi kineegombye wano era kyentera okugamba abantu abatonotono bemmanyi obwenkanya n'amazima ekyo kyo kiri paramount to everybody. Okay. Nalusuubidde nti omuntu bw'okolera mu mazima mu nsi muno obeera mwanjulukufu era buli muntu akweyunira tosobola kubulwa mirimu tosobola kubulwa kyokola buli kyokola kitambula buli w'otambula obeera nga tolina kyewekengeera nze kineegombye ennyo wano obumalirivu mu bantu baffe wano singa tuba tubututte mu bannayuganda buli muntu n'akola ekirina omutima gumu n'abanga kyakola akyagala tasobola butafa bulungi tasobola butafuna ssente kyenyinza okutwala mu kampani yaffe ne tubayigiriza okukola ennyo obuteesaasira obuteebalira ne bakola emisana n'ekiro nga bano aba wano ndaba tebawummula waliwo abakola ekiro waliwo abakola emisana naye budde waffe mu Uganda ku bantu 10 abasula mu Kampala osanga kwa abantu 20 abasula nga bakola abasigadde babeera mu tulo nga bafuluuta. Bubaka ki bwe wali badde banna Uganda abawulisa radio eno nga bali wano mu Bulaaya abaali agadde okuga nti ya twagala okugenda okuinvestingako ewaffe Uganda bubaka ki bw'obawa omuntu wali mwadde magezi ki ng'alina ssente ze wano mu Bulaaya agala genda kuziinvestinga ku Uganda olowooza azisse mu ki? Ebyokola bingi nnyo yeah. obwongo bwo kye bukuwa ky'olowooza omanyi bwe baba batusomesa omusomesa omulungi awa ekyokulabirako ekirungi kye bakusomesa nekyonka mu mabeere ky'obeera bw'obanga ozze Bulaaya wano niwenyigira mu minumu egy'ekikugu wano e Bulaaya tukusuubira okubeera omusaale mu kukulaakulanya eggwanga lyaffe eri gye wava mu Afirika so tulowooza nti ekyo ky'oba omazeemu ebbanga oba 5 oba 10 era ky'oba otandikawo mu Uganda si nsonga okitandise otya n'ekikulu okitandiseewo lwaki tulina okumanya tewaliwo kisobola kutandika nga tokitandiseewo twalirowoozezza nti bannaffe abajja eno mu nsi zino ez'abazungu bandizeeyo mu Afirika ne bakoppa amagezi gaabwe ge bafunye wano ne bagatwala mu Afirika naffe ne tugabana kyenkanyi kubanga mpulira
Germany wadekule motoka wana abala na amagezi gibalina sibe bagatandika era okay. Walwa bagatandika era balabira kuba nabwe Japan yekola amamotoka ne bibirala byamagezi ne yiti batandikira mu Japan baina jibalaga kati namwe bumba nga muli wano yeah. Tusubira okuba nti mwali badde basali mukula kulanye gwanga ne muddayo ne mutandika amakolero kubanga Uganda taina makolero kizibu kyosinga okuba ekyamanyi makolero okay. Mutandike n'ebitono tono muje muyambibwe kuba munasanga abayina experience mu field yimba muyingidde igwanga lijja kula muje tukuze gwanga lyaffe muje tuzimbe gwanga lyaffe bino bye muli ko byakisera busera okay. Uganda enyaffe Uganda jibatuzara Uganda ye waffe Africa ye waffe bino tuli ku bugenyi muje mukole e waffe waliyo sente n'okusinga eno okay. Kakati nga tumaliliza bubaka ki obwenjawulo bwanikidde bana Uganda obubaka obwenjawulo bwanikidde bana Uganda mwami Bbaale okusinga abali wano German oba abajeri bafu mu Uganda wano mu German bulijjo bajajjaffe batutendekanga nti bw'ogenda okukola n'ogenda n'otabaala odda n'omunyako esente ze mukoze mu Bulaaya muzireete mu Uganda kikulaakulanye eggwanga lyaffe ebintu byemuyize wano mubireete ewaffe naffe tubiyigire ku mmwe kakati mmwe muli bambasada mwenna abali eno mu German muli bambasada ba Uganda mu German so mukomewo mu Uganda tuzimbe eggwanga lyaffe ekirala sewo mwami Bbaale bannayuganda bayige okukozesa amazima eggwanga lino kisinza okulikulaakulanya n'amawanga ga Bulaaya gonna bakolera ku mazima teri buyaye teri bulimba teri bukumpanya ekyo kirungi nnyo singa buli muntu alikiyiga eggwanga lijja kweyagaza.